ateye omukulu Muhoozi oluvanyuma ate mwetu olw'okuvaayo n'alabula abo aba NRM abavuddeyo ate mwetu ne batandika okusekendinga jeno yoweritibwa Bulyoomu Museveni okuma ku ballot paper ate kyambobwe kitalo yagambye bajja kiwulira ajja bayisaamu eggaali banakitegeera olw'ensonga nti yesaawa naye mbu yeddize ku ntebe naye ng'ebyo byonna bikyali awo yasoose ne yeegaana n'agamba nti ye ebyokubeera omukulembeze ow'eggwanga erya Uganda tabyogerangako ate ye si byaliko naye ng'ate abantu bwe baba bamukkiririzaamu ajja kujja era mu mbeera eyo omukulu ono yavuddeyo n'alangirira era ku mukutu gwe ogwa Twitter nti agenda kuyisa ekirango semalango yagambye ngenda kuyisa announcement era ensi yonna egenda giwulira egenda kubako n'obumansuka era buli omu ne yeebuuza kirango kyekyo omukulu ono kyayagala okuyisa ate nga tagenda kiyisa ku mukutu gwe ogwa Twitter wabula ayinza okukola nga bw'onaalaba address ayinza obeera ku TV ensi yonna nebanga esobola okuwulira ekirango ekyo tetumanyi kirango ki naye lumbuye bino ebintu aze abyogerako nga bwe yagamba nti bano bamanyi baplaninga n'okwewamba baplaninga n'okukola buli kimu okumakinga sure nti oyo Muhoozi atuula ku ntebe nga 2026 tannatuuka so ndowooza kyekirango buli omu alinze alabe biki byagenda okwogera naye nga kye batalina kwerabira nti ensi nayo erimu abantu ate abantu we bakontributing percentage nene okubaako engeri gye balondamu ani agenda obatwala so bwe banefa bwe baneerowoleza buka ate mwatu era bajja kwekanga nga n'abantu bagolokose ProGen Media likinga commentinga era subscribing.